Munoonya omuzungu Popularity. Cheap popularity. Cheap popularity. Your motive of changing the society of kwegamba university kyamaanyi nti mukityobodde ekitiibwa. What is your reaction? Webale nnyo. Why Bad Black? Yakisa, webale. N'abatulaba mwenna mwenna. Uncle Sendi oba mukulu Sendi, nsobola okumusaasira singa abadde tumusanze mu mwaka gwe 1960, nga university gyayogerako ya 1960. Naye olwaleero university zayogerako, kati kankuwe numbers ateeke mu context byayogerako ne university gye tulimu. Bwe andaba olwaleero, oyinza okuba nga oli muzadde oba nga oli wasoma. Olwaleero teri maka galina mwana yagenda ku university nga tatudde waka. At least balinayo omu ng'atudde waka nga talina ki mulimo. Ate statistics ne zitulaga ne zitugamba nti 9 out of 10 students who graduate from all universities in Uganda spend almost 5 to 10 years without a job. That's the statistic. Okitegeera? Naye ekizibu olowooza ekizibu kivaawo? Kitunnyonnyola. Ekizibu kiva ku bantu bwe bati. Basendi. Their understanding of what a university is. A university is supposed to develop a human being from the head, heart and hands. University ya Sendi yeri developing omuntu omutwe, naye ate bambi nga teri employer in the labor market oba ku katale k'emirimu yeeta olwaleero mu mwaka gwe tulimu 2021 eyeetaago nti akwetaaga olwokuba olina ky'omanyi. They need someone who knows, who has, who can do something with what they know. Abasendi balina okuba nga balina ki? Bwongo. Bwongo. Naye bambi omuntu ajja kugamba abagaba emirimu wano ku BBS nti bw'oba tosobola kukola bwekiti ewaffe, tokola ki, tolinnyayo. Eyo university twagirekera basendi n'abantu abagwa mu that kind of school of thought. Era bannanga bazadde abatwala abaana baabwe mu universities nga zikya training abaana, najja nga amaze emyaka 3 nga ye akola bwakutuula butuuzi mu class, n'afuluma emyaka 3 n'agraduate nga nemukola ne party, n'ayambala gandula eri, n'amala n'odda ewaka n'omulabirira ng'ate wamusasulira millions nyingi. Bw'aba mulenzi n'afuna ne girlfriend, ne girlfriend naye n'omulabirirako. Don't take your kids to that university. Aren't you Kakati, embarrassed? listen, Take the listen, kids, listen. take the kids to To Victoria University. Thank And you. in the corridor, Yes. ajja kuba ayisiŋŋanye ne balecturer be, ayisiŋŋanye ne Bad Bad Black nga Kati kanzije- bwawemula kati kanzije ng'omwana kwekyo. bw'ayiga. Kati kanzije kwekyo, nkomawo kwekyo. Owulira abasajja, omwami, abaami nga Sendi. Omanyi olugero lwe bagamba oba enjogera gye bagamba nti kiiso kya mbuzi kirekerera kirekerera omubaazi. Omubaazi. Ah, kirekerera No, no, omussi omussi. nekitunuulira omubaazi. Kati Sendi n'abantu abalinga Sendi bo bambi balekeredde omussi ne batunuulira ki abaaga. Omanyi omussi bagamba mbu Bad Black malaaya, naye malaaya kyeyeegula. Mulekere awo ogula bamalaaya, tebajja kudda ku street. Kwatirirako, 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 Bapresenter kwatirirako. abalala, tugenda we nabagambye weewo. Kwatirirako. Patono nnyo. Eh. Tugenda kwetoloola small time. Yes. Ah, bwe tudda tumalirize ne Eh. Dokita Kwefu. Ndaba akatebe kamu. Ah, abasajja bano bankwe. Ah, They are Let's have a hypocrites. short break. We come back. Doctor.